Okay, tuliku lifestyle mwe nyoka nga mtu kupelanze wa semana. Tuliku tusinzi nga bulijjo Monday to Friday tuliku nga tukwasanya naye. Buliku tufuna mwe nako tunyumya muko na bakulu ku Dependable News Africa okulima hadi mtabi ne sali na sifu. Ni wajani watu nyonyola mko swanga baba zilabye. Okusya ku baba deo. Okay. Kakati bandi za se. Kale se. Ogambot. Je tuli. Ndi hapa kuja kugana lifestyle kwatinga ine songa sharing. Okay. Kosi mbele trimu sinyangu na hii tukende ganeza presidenti okay. Na medical team okay. Na imba sava gine kuchani ya dependable na subscribing of na live notifications kumauli ya kukudu mungu wangu. Ok, sebo mkuramu siza mungu kwa hapa kafi vya sanze kwelu presidenti ya demulambu njwa kwa hapa sisechi gambe chineni ok gambie mbizi kani ya utubudeo Sija wongera ko chidera. Kali. No, kan chigambulu kwa. Mtu chide sechu bach tegedde. Nedda. Nga ah. Katandikira ku budget. Embizze zirumba abantu makaga gwe ni mayumba ne kubalaza. Zera dayogera. Yachimaze. Naye tiyagambi beru diyu bagamba abantu tite mujja mukku. Ndoza chi chibere chirambulu. Tu chitegedde kale. Kali kakati katandikira ku mukku last week. Waliwo ensonga ya budget. Full figure akuri yakube ensene kuri. Wali yali akimanyi nti bajjo yagala kufulufika era ti yamuzalamu nakuki n'omwana bajjo fulufika nayogera ebigambo bingi nyo nalangira fulufika okumuzala mwana mana mpolaki amusuulawo before bajjo okwagalaza ne Brown ensigo yamanyako yadduka fulufika era ekyasuula bajjo nandikola okulemeruka ekika kya Alex yali kwagalaza ne Brown kwasa ne Brown expensive nyo okulabirira in return okubanga bajjo azize olutalo njagala okusimba nyina ensonga okuzala mu full figure musango si musango era sisubira mbwa tebo muzadde mu mwana uli musajja ina inzo kigaroma na full figure lwacho abajali ngata mulagansi ngache wali omutawa nanti wo umali banga dealing byogya tebili serious nnyo nebo bela serious kizibu kukiriza okay kati kali ente kitufu kati wo mwana wa bajjo ne full figure nachi wakati wa babiri Nene wogeze mu betting ino gama nti olizi wa guru ya muzala mu bachi fule full figure sicha mukukiriza bigame bimuvamu singa sibya dalala ebyashi so elimu petisi wafe jetubera ye muntu asanga seginya musecha usinga afuna sente nita tuwa kuchifana nyukula nga seginya afuna ku sente ezo kandi bakiza bibu atinga bamu bagenda tubafutubala banga bafunye ku befala nye president bachi seginya chichi wate chifuluma so ndi fulufika nja yogere bigambe yimu nga sibya dalala kizoku kiza chikabu cha yogere ndi chitupe chinene kwe chicho so teimu saja inanga zaru mwana mchala na full figure iza bwana mwigana chokizo bagana so wagama ati amtola mu court amulirile kumutirinya na bichi then bya full figure yoge ati so funa question mark then bajo wamu chikachala basaji aso kwigana mwana kuyazala na bya disgrace ya bantu ba family okay na fa baganda anga basaji tushukiza mu ebyo ninga kama wewe mtawana kwa ingo full figure chizo kutwa yakasira kanene nyo ukukeleza kiza cha bayo ge full figure ino mwana bajo of course is it right bajjo okutwala full figure mu koti for defamation of course I'm shocked at the mateka gegafuga nsero era gegafuga fa abantu okay naye ze wenfunira mu buzibu full figure ne bajjo bon number doubtinga olwensonga nti bano basooka ne babanga bakayagana ti bano lusa abantu webabeera nnyo nti mahadi achokeddeko nti muntu babeenya abokusaagirira na utuke tisa nuruza nti wichibogira chachi cha kusaga. Baso kani wakaya gani wabila nga walu mangana. Nuruza nti ono promoter, ono events manager, wabu mtegesu wabi vuru, ono muyimbi. Tuyo sanga walu utakanya wakati ya wali wo, yibigambe vyali wo. Ninda wa kumunu ni umlalanga, ninduza nti wa politics nti ono wa NRM, ono wa people power. Ninduza nti wa kwe mguo guli ya wakati. Nitsembele daka chetuoge hako, nti ono ya zala mono, watere mwana na atarabia bintu webi jo. Solo zanti wana abantu ebanga nene bazinga basagira beru bangana bakayagana nga fulina tubira wange byachi nge byo muzanyo nge byo kusaga nebo kitukate ku status ya family kino kiba kifuse kya buntu kiba kifuse serious kubanga politics abantu ujo bazanyo buzanyo wa music abantu ujo bazanyo buzanyo wa nebo kijja ku status yo muntu nti mwana tata mama ateka ti kiba kifuse kirala iranze bajwa banga yavuddeyo gena mu koti okutwala full figure mu koti nga iya kakasiza dalanti taina mwana mu full figure chama in full figure hizo kuba mularu enzo uta mularu nyoba kutugamba ntino
Lache full figure tayo gende kwa bitoxi, lache full figure tayo gende kubana kunasunga mbacho. Ani chengeza kukula ganti, obo liyao, omu teri ema neo wabagwe, house girl wako ese wakatosa gamba na hava nito uto wa tata wa munju. Nga tomu kekeza angako, nga tomu wakangako, wantegele kika. Wantegele kika. Wali wo afea yu na wakati wabajo le full figure, fete tuwa manya. Nesa wenu wavayo na achoge, cheza nitu wali wochi afea. Katibajo kubanti ya gamba nito mwana siwe. In reply, full figure agambye ekigambo kimu ze saagala kumanya bya kkooti oba agenda kole ki? Agende. Bw'agenda mu kkooti ze njala DNA. Kati baba yogedde ku kya DNA nga tebali mu bintu bya bibiri, kitegeeza bonna bali mu kaseera bali mu hanging process. Yamugamba ekimu gwe genda mu kkooti olwope nakulonda erinnya. Ze njagala bakutwale mu DNA kimala. Kozi tawa watya obajjo naye aba ali mutawana gwennyini. Which even got their 3 years because the guy wanna be more. Maybe I'm going to kill this down. If you come, never moved. Moved, that an interview down for a little. Nenaka score Murido Kuba Junga Casavagrachi. The truth. Near to Nasa Muni, I did a ton of movie. Chunachi Yasavi. The Yasavi is a moon on the Rinja. Singava gave them a coat, the woman sing, and they were getting a Jenny, eh? Name the girl watch out in the day to have your money by the time Ravida, so you never yaw. Which kuna kuwa kumu tu, na siku mido wabasebu wa yugana kwa bila mtu. Okay. Yomari mutawana. Atavidi ya mwana, nona yonone deli nya. Uwachite inga miyaji kari niti nzinganzi. Fofika sinza mkiza mchiga mchayo gede kabele bajyo. Kumbozi wali mu, ulembe la zaabwe. Ya, bajyo mjika no sindi ngateke se konsa teyo gede vigambo bini. Sindi ya kuwa kuiketi ovo, na simbo senti indala. Sindi waweza wakizima sa kuruenda. Sindi ya kuwa miyuganda, sindi wa jamuti ya kududa wako, State Square. Kati sindi wana wakuwe masaka rafinayi wakizolwenda nga setting a chotela. So ye bajo, you never be 3 years. Stichimu ni full figure. So kari nchi nga yibali. Sina baki zambi vogira. Kambu zemu. Kumulwacho mtu. Ichi samotrofu gamba no o yes. Lwachi ya ndigenze kulaga ntikangene mkoti. Obata nabuduzo kuleveyo. Ndiyo kuwozala mtu chiba chizimu nyo lukua. Uyo sinza muza labu wache ngena mkoti. No, nga we gami nti this is a serious matter. Emu omwale na wajengera na gamati ema yanko sasa oba yanfuni sobutu nge kitufu kiri nti tomumanyi kwe wadde toyina kyomumanyi ko ohulira obusungu oba kikunyiza oba abakononera erinnya nga gwe ki nga gwe ema so nga ate kiba kizibu n'okakasa nti omwala avudde eri nga talina kyamanyi ku ema na gamati ema bba wange oba mulinamu omwana oba okitegeera nti kitegeeza nti kati awo waliwo ekirina okukolebwa era lyekkuba ettuufu wabanga bajo yagenze mu kkooti n'agamba nti ono annyononera erinnya simumanyi simulaba nkosi talina na mwana wange kiyakoze kiki kituufu era erinnya lirijja kutereera nga omuzima gazuuse ne full figure abagamba nti njagala DNA nga kituufu nga yamanya ayina obukakafu kitegeeza nti DNA ejja kuleeta amazima watu wali DNA erimba DNA ejja kuleeta amazima then ne kkooti ekole ki Iramule. Kitegeeza nti bonna bakutte kkubo ettuufu era nze lye mbadde njagala kubanga nga we gambye nti tubaddewo ebbanga ddene nga bali mu buzannyo bwabwe era nga bonna basaagirira era nga tetukitwala nnyo nga nsonga era tugala ono yagambye kino ono yagambye kino naye this is a serious matter ensonga egenda mu kkooti naye tuuka ogenda mu DNA eba efuze serious matter eba tekyali ya muzannyo eba tekyakuba yeyakwonoona linnya nakuwayiriza muntu butalabirira mwana ensonga ezo oba oziwulira zonna zasimba era omuntu asobola zisimba kesa naye ekintu ky'okusaagirira mu bintu ebimu ndoza abantu bano balina okuba nga ate mpozi wabako ne bakoma naye ensonga za famire nti ono alina omwana ono mukyala wa gundi ebyo ebintu biba birala era nze ndowooza nti kkooti esitukiremu oba ndoza mukyala ono minisita w'abaana n'abavubukanakiwala ensonga zino ate ndoza walina okukola ki okuziyingiriramu wabanga kituufu ebintu biri mu kkooti nga empapula zafulumye nezigenda mu kkooti akiteeza nti awo mukyala alina okuba bino by'emusic we babadde bibadde bakayanamu ebyo simanya NRM people power ebyo byabwe naye kino it's an issue ya government kubanga omwana aba wa state madi mtini nesema njagala okulozinga ensonga eno singa bajo wakati yali singa kwa spotlight singa bajo atuuka mu kkooti oba dini nefuluma ng'omwana wagenda tugamba ki akyokuba tena kyakwogera that's the real fact awula atabeere mwegendeza aba yazaala omwana mu full figure ebiprovinga nga alina omwana oli waddembe okwapiringa tokusanga gwaba aloopi
compensation yoda wa full figure. Na yenga wa Uganda zo kese ziba demu nyingi. Kwa kwa na upresent on YXFM, Denzo. Ngana waka wa mbale pinga. Wali muna mauli zo kese za kumaruda. Mtafila. Nyezo, ezo kese ati za ukana kwa. Hati, bibira wa Uganda mituwe tunu ya zara mwana ya kula vichini nji bifendi nga. Kwanga, ema katono, mahali katono kusama ichi miti. Kese ya yoku. Yoku kwa ato omuntu, obo kako omuntu omukwano. Ya ukana nyo ni omwana. Okay. Obo chitegira, nti omwana, ye wali bujulizi bukula chitegira. Ati mbade mbujira chitegira. Chichi wachizu ukule to bujulizi. Katole mama sabi. Yeso wache bula mangu. Basebu ba Uganda they can do whatever it takes, wabaya nacha ya gala. Okay. Chuga mati tuwe na mwa mwana, katuwa wina wabaya nacha wa gala bumbiba vili. For their only benefit, wachi nyambuzi. Wachi kwa zina prior kukwe interview ya kula soka vio gini. Mwabaya nacha wabaya nacha wabaya haba. Gana jibade msijivanga mwe mkulide. Mwachi tegea. So, uliye saku nungu wale ponti ya kuata kodi ngata mkua tanga. Chuuza ni chitu chinene nyo. Na che saka. Wate lepo esinga. Kasolo kuisa hebi. Lepo esinga chaudi neglect. Waba gala vika maudilega corona. Tusa kubika pona Muganda wangu. Ok. Tuliku lifestyle mwenye mwenye mtu gobelida. Nzewa Sue Manuel.